abasajja babbi bakadama abasajja babba bakadama baba kulalavu ne babba sente lwaki mukkiriza ebintu ebyo okay babeera mu kiyumba emyaka ina kadama talaba ku musajja talaba ku chini nazibikira mukazi watu agenda okuvaya zeno dinako nazibikira ne yirabira kali bwafuna omuntu amuwandiikira ye bamuwandiikira bugambo eri gy'abeera mu kiyumba nga tafuna basajja bamugamba bigambo binyuma kadde bamugamba ebigambo bibiri bamugamba ebigambo ebyo n'atoba n'asanyuka kanjogedde bubi banansonyiwa kadde bamugamba ebigambo bibi kati kankubuulire gwe wuliriza kaga bamugamba ebigambo bibiri halo oga baby ngonye banaye nogola bikoli mukazi mulungi okakasa banaye gwe nenkukwatako okakasa kadama nga yayidde chengezaako kulaga nti mapu taina kyagenda kwogera kigenda kukyusa struggle mapu taina kyagenda kwogera kigenda kuba NUP oba ate yagitandise taina kyama kyagenda yagambye na audio gyagenda okuta taina buliriza nchengeza okulaga taina kyama kyagenda kukola nga takirimu kigeza nkugambye kyekiche nkugambye ekyomuse taina kyatayinza kuta kuba ne mwali ne wana habita is part of it byonna byana abatadde bingi ajja bita bina byonna be mapu be bakwatanga abaana bano ba abo bonna bagundi ba sijja boogera manya kambaleke kambasonyiwe abo bonna bola abasinga abasibwa kabe none yakavaayo ono Olivia abo ne bamapu be bakwatanga gundi zaabwe filimu saga zaabwe kadama baba oyo tusaba abatatu wa sente kati kankule no mala ere yali ku sente za bakadama yali sente za bakadama edi mutwe oyo mwogera mukama edi mutwe tasobola awe edi mutwe sente za bakadama oyo nga bamusiimwa okubanga akuma president bambi banaye we bale kuma president waffe buli naye kati kyate bamesajja nnyo kyabakazi naye kyaya sente z'abakadama naye nga mukuba musiima n'olumu nali ntudde naye bwendi ne bakuba essimu kadama n'akuba essimu ng'ali bweru n'agamba ngenda kusindi mwebale kuma president mwebale bambi ne tiimu yo yonna bali bameka batuga mwebale awo netwebala n'agamba nina bannange wano ngenda kuterako sente kadama yasindikira Eddie miliyoni 10 ku ssimu. Lubalusewa TV mazima ku mazima. Ya ayyuhalladhina amanu Muna Uganda oyina ebizibu ebikusibyeko akanyaga onoonya weebyetakkululizaako wakyabuze kankwanjulire Haji Mukisa Karim omulombi w'edduwa Kayingo kati olyeyo obufumbo buyuga oyagala zadde oyagala mukisa mu buli kyokola olina ebisiraani lutwe bakufera bakubaka ebintu byoyagala bikuddire ofuna ebirooto eby'entiisa oyagala visa ogende emitala w'amayanja oba oli mitala w'amayanja ng'onoonya mpapula za butuuze yemenye ekindeke ki Haji Mukisa Karim ye mulombi w'edduwa Kayingo bino byonna abisobola Haji Mukisa Karim jangu akutereka akabaani weesiima obulamu bwo bwonna obusigadde ku nsi. Haji Mukisa Karim asangibwa Bujuuko ku luguudo oluva e Kampala okudda e Mityana. Okumanya ebisingawo mukubire ku ssimu zino wammanga 0778 92 91 41. Haji Mukisa Karim jangu akuggulirewo ekkubo eryali lyaziba. lis-salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay'. Matugga Estate Properties nga bulijjo tukusuubiza ntukutuusaako ebyakabi n'olwayo tukutuusizzaako estate yaffe empya ng'enesangibwa Matugga Sanga nga wakayisa mu tawuni nga tunaba kutuuka mu tawuni y'Egombe. Estate yino mpya ya byapa olusasula ekyapa ogenda nakyo ku $27 million zokka
ogenda kuba ogyetwalira nga wogiraba nti neighborhood nga wogiraba nti yo nnungi okuva ku kkubo awali kolasi okutuuka awali plots zaffe zino eno otambuzaawo bigere ziringa mita ndowooza mita nga 2 okuva ku kolasi ku kkubo eriva ematugga okudda essemuto ekkubo lya kolasi eryo naye ate liri mu kuddamu kukolebwa bupya so gwe wenna ali eyo nga wandyagadde poloti mu bitundu by'ematugga tuyina plots zaffe tuguddewo eseti yaffe empya nga wenkugambye eri Matugga Ssanga nga wakayita mu tawuni y'Essanga nga tunnaba kutuuka mu tawuni y'Egombe tweyune ffe Matugga Assets Properties tubeere nga kutukutuusaako ebyakabi owa Kibanja Mpola jangu naawe Kibanja Mpola tukikkiriza kasita tukkaanya ku ngeri gy'ogenda okusasulamu ensimbi zino okusobola okuzimalayo n'esente z'oba osasulako gwe jangu tukkanyize wamu tule ku mmeeza tukkaanye nsasulako mmeka malayo ntya so ekyo gamba nti sasula lumu nakyo kisoboka oba oziina naye oba olina ntonoko naawe jangu tusobole okuba nga naawe weewangulira poloti Matugga Assets Properties tukusaba okudde eseti yaffe empya nga bwe nkugambye. Lubalusewa TV mazima ku mazima kiri okay? Yes, tukwebaza gowena kyatugoberera ku Lubalusewa TV mwebale kututeeka mu nsimbi mwebale kutwagala mwebale kwagala Lubalusewa TV ajesa ngoge manya kansubire nti mukama akyakuuma gowena ngofunyemu okusomozebwa tukusasirako ate naawe wenna ngofunye obuwanguzi mu byonna byokola twebaza mukama nti yebale kuba nti akusobozesa noba ngofuka champion. Olunaku lwa leero tugenda kuba tuyita mu nsonga ezimu ezitambudde mu wiiki eri ewedde saako n'eno gye tutandise program nsonga ku nsonga wano ku Lubalusewa TV. Jjukira nti nkuzigirira Haji Mukisa Karim onono nga musomi wa dduwa asangibwa wali eri Bujiiko ku kkubo erigenda Emitiyana. Mukubireko enamba ziyitawo ku screen yaffe mukoneko osobole okuba nga tomanya ekibadde kizingamye asobola okuba nga akiteekamu edduwa nebanga esobola okuba nga ekuyambako mu byonna byokola. Nkuzigirira Matugga Estate wamu ne Band Properties bano nno nga bakuguddewo site empya balina site empya eri Matugga Ssanga afu kilomita director wa yangambye nti ziri 300 meters okutuuka kuki ku ttaka. Jukire kubo lye Ssemuto Road awo bali mu dikola koransi yanguwa oje wefunire poloti ziri ku $227 kyapa kya mu ngalo 5 ku 10. Tukiri aba Matugga Estate wamu ne Band Properties basobola okubanga bakwasaganyiza ebyettaka bane mulikira ogula empewo ne mutukabirira nojja ku Lubalusewo olajana company bweti yanguza ettaka jangu ku Matugga Estate ne Band Properties basobola okubanga bakuwa ekisinga. Abalaba tutekamu ensimbi Sunset Junior Schools balina branches 3 balina campuses 3 okuli Matugga, Kawanda, Saako ne Kawempe. So batukirire basobola okubanga bakubangulira omwana muwandiise mu Bunambiro twazeemu okusoma omwana leka mutazaataza mwana muteke mu Sunset Junior Schools asobola okubanga afune balina swimming pool yaabwe si yakupangiza nale bajaga sente zatuweddeko twazitadde mu mmere ntalete tukyayina swimming pool yaabwe ebisulo byabwe director yangamba tojja na mufaliso buli kimu gye kiri ojja n'akabaaga katono ebikesi byonna baabiweera abaana okuba n'ebintu biri awo tulina metroni abatalya byakulya by'abaana amasomero agamu metroni avunvubira popcorn z'omwana n'azimala mu keesi sijja kubalwisayo kambawo omugenyi waffe tusobole okuba ate nga tweyongere waali abaddewo siga nti mupya ku Lubalusewa mugala kuba mulaba si mulala ye Lule Bombo Road. Jukira nti Lule tulina programu yaffe okutubulya trail yabwe gye batambula ne President Kyagulanyi ajja kuba tuongereza ko ne buli wabeerawo ate ekize ekipya nga nsooka mu divertinga mu ngate muzeeno weyanjuza abatulaba mwena batulaba abalabi ba Lubalusewa TV mwebale kutulaba mwebale kutulabira ddala mwebale kusubscribing mwebale kuteeka mu ssente kubanga singa temuteeka mu ssente singa tetuliiwo mwebale kuteeka mu ssente mwebale kutuwuliriza na mwebale kulaba programs zaffe zino era tubebaliza ddala ate mwebale kubeera bantu abaagalira ddala eggwanga lyammwe Uganda bannaye abatulaba mwagala nnyo ensi yammwe Uganda kubanga ne comments nziraba ng'era zonna ziraga nti mwagala ensi yammwe Uganda era nsaba mutambulira awo tubeere beegendereza nnyo kwani agenda okujja okufuga ensi yaffe Uganda era mwenna mbasabira omukisa ogw'amaanyi ddala nti 2026
mutunuulire ekigendeerwa kyaffe bannayuganda kye twetaaga. What do we need as we Ugandans? Era mbadde njagala nkoleyo ne ka program kamu nga nkakolera abatamanyi Luganda ngako kaaba Luzungu. Okugeza katolo ke mbadde njagala okuyisaawo nenga ka Luzungu. Abatula mugenda kunzikiriza abatamanyi Luganda aboogera Oluzungu mbawe akalowoozo kange nga ka Luzungu. Era buli omu akalowoozeeko. Yes, era njagala katandika nti these days, there is something going on to my fellow Ugandans and my fellow countrymates all over the world. Let me say Sub-Saharan Africa. Sub-Saharan Africa is the biggest African continent, and whereby it's been funded for a very long time by the Americans, not only Americans, but let me say by the British and also the French and the German. So we have a lot of opportunities in these fellow countries, and that is whereby we receive aid from those countries. Now we have a challenge this year. The challenge we have, the swearing of President Donald Trump, when he came in, he said that he's going to cancel or to pend all the aid which is coming in Africa. And all the African countries and all the African presidents, okay, most of them, they have been disappointed, and even our fellow Africans, mainly the Ugandans. Let me talk about the Ugandans where I live. So they have been so disappointed with that statement. So they're like, oh my God, so since America, they have pulled out their aid, we are going to die, we are going to suffer. So our ancestors, our grands, they have been surviving without the aid of the British, without the aid of the Americans. Indians are surviving medically by their researches. Chinese are surviving medically by their own researches. We have herbs. We have a lot of trees. We are so rich. Africans, we are so rich. We can do it. You know, this is a wake-up call. If Africans, we don't have the aid from the Europeans, that means it's a wake-up call. Africans, stop corruption, stop corruptions, because we have all the minerals whereby we can facilitate our people, we can treat our fellow Africans. This HIV/AIDS, we do have even these plants behind me. These plants behind medicines. me. This is a medicine. I'm telling you. I'm seated. Let me give you an example of this plant here. This plant here. This plant here. This is medicine. This is HIV medicine. If you boil this, it can reduce your CD count. This is medicine for HIV. So why don't we Africans sit with our governments and then we look at all the researches we have, all the trees we have, all the herbs we have, which has been taken by the Germans, and then by the end of the day they manufacture the drugs, and after manufacturing the drugs again they send it to us, to Africans, and we buy it at the very high cost. So the thing is, Africans, let's make our own researches. We do have the medicine and we can handle the situation. Let's not cry all over the Africa. I mean the European presidents because of the funds. That's my message for today. Okay, thank you very much for that message. Welcome. Commenting abajaga hosting abadde nywera kachayita bitegeera. Message mungitegedde. Adaga mulekerawo kaaba tusobola okwekolera ebyaffe. Muleka abatesemendaga abalisaze katesere basaze ko zino n'olusinga zibasazeeko zibadde olusi tezituuka nga ziriibwa buliibwa. Okay. Era mu Boluganda era nsigala mbagamba nti bannanga aboogera banjogera Luganda. Oluganda tulwogera era abasajja bangi bakola eddaga. Abasajja bangi bakoze eddagala lya kansa nga balikola mu birime. Kati akaddo kano nze nawadde nkanoonyerezaako mu aba South Africa. South Africa bakola research ya akaddo kano, nga akaddo kano tukakozesanga bimuli bya compound. Naye akaddo kano okafumba kakendeeza ku lwadde bwa siriimu. Era kabanga ka immune booster
mu mubiri gwo ne kasobola okulwanisa obulwadde obwamukenenya. N'ebyo byonna ffe tumanyi kimu nti tulina kumira mpeke. Bannayuganda baba abasajja ba Africa tubeerenga abayindi tubeerenga abachina. Omulowooza abachina bo tebalwala siriimu. Ne mwali muwuliddeko abachina nga bakaaba nti siriimu abatta nnyo biki. Abayindi kubanga bakola research mu butonde bwabwe. Buli muti gwina obulwadde bwe guwonya. Buli muti gumulaba Katonda Africa ya blessing nti buli muti dagala. Buli kimera kyoyitamu dagala. Ekyasinga kuneewunyisa nti n'essere oba bayita Black Jack akuba n'okusinga enjaga. Naye abasinga Black tebakitegeera. Black Jack dagala. Ejaza bizosanga omuntu tuganti naye gundi akubiddwa ssere. Akubiddwa ssere. Si njaga akubiddwa ssere. Kakati ffe Africa olw'okuba nti tuyina abantu bano abagula emmese miliyoni 7 n'ogula emmese miliyoni 7 naye ng'ate sawa zino mwogule emmese miliyoni 7 naye nga lwaki ogule emmese miliyoni 7 tukole research waffe eddagala tulina temuddamu kabya President Trump mukabakaba wowe sente bazisaze sente naye kuzuukusa mu Bafirika nti mulekeraawo enguzi tulina sente ezimala tulina ebyobugagga n'otunuulira nti iPhone namba Matiyo ina akola iPhone ava Congo wali. Matiyo ina akola iPhone ava Congo. Ava Congo ina Matiyo akola iPhone. Ne iPhone eve ne tukigula obukadde 7 naye nga Matiyo ava wano waffe Congo. Kati mu bintu ebyo tusukuke. Era generation eno ya media. Generation eno tugenda kulaba ebyo. Okay, tuyanzige eyo no ebadde message okuva ewalule Bombo Road. Badde nsonga ku nsonga tunatandika badde akyayisaawo ekiki ekibadde kikulumidde n'ebbanga erijo kyogera waba okyogera mu Luganda omaya kikulumidde ebbanga bondo yagade osobola kiyisaawo mu Luswayiri. Okay, katutambuze ensonga nga bwegenda okutambula. Ebintu ebikyasinze okutambula ebiri ku net zino tubitegeera. Biri mu kibiina ekya Nuupu. Biva ku show eyali ey'amaanyi yakubibwa Lugogo nga ne nannyini Lugogo yatugeye nannyini Lugogo Kingisa yageye mu Luwatambula bamuyita Mr. Lugogo tebakyamuyita na Kingisa. Ebintu bino byaveeyo ogenda kutunyonyola Patricia Sewungu abati muumuza Mapu Media chichi ekituusiza ne Mapu Media badata eyomu eyali ku trailo ngagera tumulya kali tutuusa wano president bamuganyi banange ngali wamu ne munne ani Sama Uganda ekyatuusiza ne Mapu Media okubanga isakati aranise okusomola ku byama bya Nuupu tulagawa agenda okusomola byatali kubanga Mapu esisuubira nti alina ekyama kyagenda okusomola atakiri gamba era agenda kuba yennyini yeyewaako obujulizi nga Mapu Media kakati tutandika okusho sawa zino kati bali ba big free bali ba generation see how they are agents. Those are the agents. Those are the beba regent abasatu. Ba regent abika abasatu. Kati ba regent abasatu wa. Kati tubaje mu generation yaffe. Kati ba big 3 betulinawo. Ba big 3 ba generation yeno. Nga ajikwatidde flag ya King Saha. Okitegedde ajikwatidde top 10 abataliyo. Top 10 yani oyo. Andi aliens. Kakati aliens ngenda kumuleeta wano. Kali aliens naye ali mu kuwaguza ku aliens nawo. Aliens yakajja.
siganye alien screener akuba ekintu kye mu ngeri ye aina ne bakikubira generation mwakikubira emyaka byakikubamu naye kati nze njogera ku muntu akuba season yonna nti agenda kuba lugogo akube Nambole akube obusawe sayo bonna tumutwale busawe amala agenda akube ne Kirasa akube Sheraton akube Serena oye King Saha owokubiri ye Epas aina naye abantu bamwogera luzungu anga King Saha ekimufula namba emu owensonga nti King Saha bano basogera luzungu bamutegeera bamufuna mpola bamutegeera ate King Saha ayimbira ddala ekintu ekiviira ku ddala ku ground ekiviira ddala ekikwata ku muntu oli munnansi oli ali eri Nakawuka ali eri Masaka ali eri Ejjinja ali eri Iganga ali Mbale ali eggulu oli owa wansi buli omu music we gwakuba azingako buli munnansi wa buli munnauganda kyekimufula namba emu kakati ate ne tujja ku Epas wa fashion ali smart ali clean ate ali intelligent nyonyonyo aina klasi ye eyaba musamata ziba za kiyivu tayogera fa kati nti Epas ekimufula namba 2 nti mu conversation zize aina mu comedy part of comedy conversation ze ali intellectual era osobola okuyigiramu mu bintu bye era Epas aina group gyakutte ey'abantu abamu abayivo Epas ate nayimba ne music we nga aina class gyamuvuga ate nga nayo nnene nekimufula namba 2 kakati ate nga kati omuntu kutuyinza oteekawo kati awo wokusatu aina kuba Kenzo aina kubani Kenzo kati awo ba big 3 bange nze nganze temuli mukyala awo tonabeerawo mukyala katukyali mu bana abasatu tulinawo Saha namba emu Epas namba 2 Kenzo namba 3 those are the big 3 kati aba generation yaffe bano ba Jose Chameleone Bebe Cool Bobby abo ba legend kati abo bavaako twabajjako twakyalina kaddako twakyalina kape bakola ekyabwe kyaggwa kati politics kati bazze bali mu eyo ne tudda ku show ebyali ku show byonna byali birungi naye nze njagala nsooke mbuuze nti omusajja oyo abaddenga amaze ebbanga nga bamwogerako nti atambulira ku convoy ya Kyagulanyi mwaliko naye mbaba oyo nkugambye azze era oyo fe twayo nze we twatambulira ku trail ebiseera ebyo try to manage nti is a crime preventer crime preventer wabano ba informer ba crime preventer bamala police ne bafune nejjamo bezze ekitegeeza munuupu nemba mutegedde omuntu temumugoba emusaga nti negwo oli gundi mbega Kyagulanyi nga aina mikwano gye mu amabama gye kugamba togenda kugoba buli muntu kati kyogamba buli muntu ajjewo aina kubanga munnamawulire anti munnaye gwese buli munnamawulire gwese buli munnamawulire anti ekyo kyawukanamu buli ajjewo aina ba munnamawulire anti kyawukanamu kuba ffe tetulina aba opponent nti tulina kye tulwanira ani akuga nti olina opponent waliwo omuntu atalina ba opponent kitegeeza tulina ba opponent tontiisa tewali muntu atalina ba opponent amapolisi tulina ba opponent buli muntu yenna ekitonde nga akola alina ba opponent naye kakati ate olwo ekibiina naye ba opponent balina producer yennyini okitegeeza twalogedde ekintu kyaffe tulina kye tugatta ate ayabizza kyama nedda musonyiwe empewo yamufuuya omumwa so kakati muwummuza yabeerawo ku trail era nga womanyi nti trail obviously nti Kyagulanyi nti wabanga ayagala kufuga ggwanga
kitegeeza alina okuba n'emikwano gye mu security oba mu system. Kati gye buli anaavaayo n'omugoba anaamugoba alina oba n'abasawo alina oba na buli kika kya muntu yenna alina okuba na buli n'emikwano. Nina ensonga lwaki nkubuuza akantu kuba buli gwempulira ayogera ku Albert Muwummuza amudescribinganga omuntu ow'ebya security oba ontegeera bulungi so nga ate principle security gyayina yeyaba foot soldier tayinaako w'amagye nti amukuuma abeera mu kyambalo tayina nga bw'olaba nti ow'ekitiibwa Katikkiro ayina abakola ki nga bw'olaba nti Ssaabasajja Kabaka ayina abambowa naye ayinako n'amagye oba ontegeera ekyo kyanjawulo ku kya principle principle essawa yakakati asobola okuba nga ayina mikwano gye ng'ab'amagye naye ku ntambula gy'atambulira kati omanga ow'amagye atambula naye tola nti kiba kikontana nti ne gavumenti eri mu buyinza oba kale n'ekibiina ekiri mu buyinza kiga ye ate omuntu waffe lwaki atambula n'oli Wanchenga nomanya oli wakugamba omusajja oli wakugamba nga musajja nti omukazi oyo alina akatulututtu ku butuuliro kiki kye kijja mu bwongo obwo aba yamubikkula n'akalaba kakati oli wakugamba nti omusajja oyo oli wakugamba nti omusajja oyo nga musajja nakugamba nti omusajja oyo omulaba ayina akatutudde ku butuuliro nga musajja ayinza oba yali musawo oba tiyali musawo atenze manya ndati yali kati musawo waba yali musawo aba yakulaki aba yali amukuba empiso n'akalaba yamukubira mu mpale aba yamubikkula aba yamubikkula kakati g'osuubidde abo abalaba Muwummuza nti musirikale nga bafuutu soja nga babeera ku Kyagulanyi babeera baki basobola okuba nga banoonyeza basobola okuba nga baali bamulabyeko nga banoonye bamulabawa nga bamulabako oba nga ali ne basecurity bugundi bo nze wonsanga njogana na PC nengenda ku poliisi nengenda mbeera musirikale era kyovola waliwo omuntu ombeera mwenna mu kitundu ne mugana naye omuntu oyo omulaba tumwekengera embeera ye size zino ezaffe zetugera entulaba osi ubakira ku macha ne baga producer gwe nookera n'ogamba nti producer oyo atambula ekiro ng'okiwako n'obujulizi n'oyogera n'essaawa ziwamusanze ekiro oba oli munju yo nange mbala nadde entambo onawe wabadde bweru wobeerayo nga naawe okolaki okusobola okulaba producer nti musezi nzo bampitawo neviira ku bbaala watya nga naawe wennyini oli musezi naawe naye nga tomanyi omusezi yeemanya kakati kitegeeza tosobola kulaba musezi nga totambula kiro totambula kiro oba tosobola kulaba musezi nga naye tofuluma kiro kuloga sobanga nfulumye kufuuyisa omulogo yasobola okutegeera nti oyo musezi kubanga naye aba alina essaawa zafulumyemu okuloga aba azimanyi essaawa zafuluma okuloga azimanyi ontegeera kubanga abasezi essaawa zibatambulirako n'abalogozi essaawa zibakolaki zibafulumirako ebweru okuloga kitegeeza nti nze wenfuluma okuloga nange mba nkyali eyo neeke gyandoga laba ate omusezi wajja nannyingira mu kuloga kwange kyonna mu kyo nti abo aba sportinga Muwummuza nti is a security operative oba nti musirikale oba wa police oba wa majjo oba wa isu oba waki balina okuba nga they are the same people naba ba informers abalipotinga Muwummuza gyalipotinga yes naye nga balabanga abamalako omulimu kubanga kyolina omumanya mu NUP mulimu kyebayita enkokola mu bintu byonna ebisiwasinga mulimu kyebayita enkokola nti mulimu abo baagala ennyo okubeera nga bo Kyagulanyi basinga okutegeera mulimu abo abaagala ennyo okulaba nti bo Babi basinga okutegeera ne Babi naye alina balina okuba nga ategeera nnyo ate Babi waba tayogedde Kyagulanyi alina kyayinza okukolera kakulimba naawe ndeka nkulimbe
ato okulimba togaba ebirabo kankulimba ompe ebirabo anti ogaba ebirabo nga nkulimbye mu Nuupu wobanga babi takwagala tosobola kuwangalamu wadde even kati babi ayinza kukwagala atya omukolera bicho kwagala ye abeera ali n'alaba bebamu ku banene b'ekibiina bebamu ku basalirawo ekibiina era ebyo saagala obiwulire byo saagala obiwulire kubanga era n'obiwulira era tujja bikkiriza naye nze Gabe babi mpagi y'amaanyi nnyo mu Nuupu ekitonde ekikyala era kirina okubanga kitubeeramu nnyo era ngawo okyogere kitwale bwotyo era njagala nkubulira ebigambo bino babi alina eddoboozi ly'amaanyi kiringa olaba ne ku kaadi ezo ezigabwa alina contribution era agamba Nuupu yaraddewo akakiiko kalonda Chief Justice bamaze okulonda Chief Justice okwewanisa kwawedde abalamuzi abatula ku pano buli omu wakola ensala ye Chief Justice n'awunzika yani Chief Justice omumanyi naye n'ateekayo ensalawo ate kati wali ababiri bebayite ba jewels babeera 10 n'abo ababeera ebbali bwe temubalaba mu kweno pano bebeebuuzaako abatunuulizi b'ensonga abo nabo baba balesikola ensalawo yaabwe temubalaba ne bagiwaaba n'abalamuzi ensalawo yaabwe n'endaba yaabwe ey'ebintu ne bano nabo mu nsalawo yaabwe mu bibagenda okusaba batunuulira bino bano bibakoze ekyo babasindikidde kati okimanyi nti Kyagulanyi osooka okugenda okukyalira omulangira Nakibinge ku muntu gwe bagenda okuwa kaadi okimanyi nti Kyagulanyi alina okugenda ewa Nakibinge bino si byamadiini mwebeyo mutukyova temubitegeera Kyagulanyi alina okugenda ew'omulangira Nakibinge amubuuze ow'ekitiibwa ni noono naye nze bano mu bonna abantu 10 bano ffe ekibiina betulabamu ensa naye ono noono obadde oteesa otya taata obadde oteesa okukkiriziganya naawe kubanga mwe temugera kutegeera bukulembeze anti kubanga wulira bawandiisiza abantu tugeze 10 ffenna tuleese empapula zaffe ez'obuyigirize kyemmanyi ekiddibwako ndoza kiba kyakulaba ku ground ani aliko omanyi lwaki Kyagulanyi oba ontegeera bulungi Kyagulanyi yawangula bwe mumanya nti ku ground kankunyonyi katono bwe tumala okuwandiisa ntulaba obuyigirize butuyisaawo nti bwe tuba tumaze okuwa omuntu waffe kaadi obuyigirize eri maaso tebamukansolinge bamaze obunoonyerezaako ng'ekibiina bwe kiggwa n'omumanya nti kati bagenda kunoonyereza kwono noono ani ali ku gurawundi bwe bamala omanya ekiri ku gurawundi awo nga balyoka bakola ki banoonya gwe bawanga bavootinga gwe kyo kiri kitya byonna byoyogerako bimanyikiddwa eyo ye process oba those are the procedures naye waliwo bazita ingredients nga wonolaba nti kacyayi kano kaliko okafuula kacyayi si mazzi nti tutekemu ebirungo ebyo teekamu ebirungo ebimufuula cyayi kyebirungo kyeki ye budarasini ye ntangawuzi ye kakaawa oba amajani kati ebirungo byebwanze manyi ebirungo bye bino deeta empapula zo kati kankulage kati ngenda kukuwa ekyokulabirako ekyangu amazzi agookya ye muntu ye candidate amazzi agookya ye candidate olwotandise ne ogenda kunywa cyayi katutandika ogenda kunywa cyayi kiki ekimufuula cyayi oyagala candidate kiki ekimufuula candidate kyekisooka nti amazzi agookya ye candidate ye muntu avuddeyo asooseeyo nti kakati amajani bwe buyigirize certificate esooka amajani nti kasukaali senior 6 gaya amajani gabadde senior 4 akatangawuzi kabire senior 6 okategedde bulungi kakati sawa zino omuntu avuddeyo buli omu alina ebiwandiiko alina senior 6 alina senior 4 avuddeyo oyewo nti wa Nuupu kadi agirina
yenga yo omuntu kakati bintu ki ebigenda okwongerezebwako nti tuyina eddiini ekitwala nti ya Buyisiraamu oli musiraamu era woba oli musiraamu jjajja w'abasiraamu agamba ki jjajja w'abasiraamu tukuleetera omuntu mu kitundu kyo ogamba kitaata era kwononono ani golaba agenda okukumaakuma abantu bo kubanga ono gwe bagenda otwale mu kawempe agenda kubeera ng'atwala constituency erimu jjajja wa Buyisiraamu naye wano twandibadde tugendayo lwaki nti olwedde omugenzi Segirinya yamala obbakumaakuma twagala kufundikira kati nze kino nkulaga kiki ekigenda mu maaso mu bye mutalaba behind the scene osegedde bujogoli kyo obuliro tulaba behind the scene advise Kyagulanyi okusikinga advise mu bakulembeze b'ennono Kyagulanyi balina okusikinga advise mu bakulembeze b'ennono ne mu bantu abakulembeze ab'enkizo abali mu kitundu ekyo naye n'afuna vote eyaabwe ey'ekibiina kakati awo kwagenda okusinziira okugaba kaadi kakati ensonga gye tutannaba kumaliriza kunzika bulungi nenkugamba nti nonga ombuuziza ku kya maapu maapu ye yaani maapu fe tumanyinga maapu mu biseera bya struggle maapu yatandika n'essimu ye emu Map Media tutandika maapu nga tulina Ghetto TV ba Ashraf maapu naye neyegattako bamukuba nene abaalimu maapu nga alina akamotoka ke yali alina era maapu yatambulanga ne mutabani we alina batabani be babiri kuliko batabani alina abaana bangi naye nkugambyeko bwe yali atambula nabo batabani maapu yaluziza omwana okubanga omwana asobola otambula naye ku trail eyo maapu akuzaala ssebo obadde ki oli musajja mukulu naawe oli musajja mukulu kakati naye yalinga ludda wazega nali simumanyi oba yalikyusa maapu yalina omukyala gwe yatambula yali muwala muto bambi gwe yatambulanga naye maapu atambula n'omuwala we yatambulanga n'omukazi naye yali girlfriend naye nga gwatayagala kuyingira mbiri tiyatambulanga ne maama w'abana abaana baalina oba bali abalala abakulu oba bano abaddako awo oba yali alina girlfriend yali mupya nga omuntu akuze emyaka naye aba alina girlfriend yalina emaali empya yali alina girlfriend maapu oyo naye girlfriend oyo yali naye alina ekifo kye yeegwaniza kya bwakansala tiyayitamu kati mu kutambula ne maapu yagala okuyitamu ng'ali ku Nuupu era maapu omukazi oyo maapu yakuula nnyo omukazi oyo yamukuula ate girlfriend we abaana nga wenkugamba nga wenakugamba ku ono Sky abaana bonna obalaba babadde nnyo mu bakyala ne maapu naye nga oyo maapu oyo byonna bifunidde ku bakyala bakadaama akyawo ono alinamu ono wakoma ono wamuzula nti sente zanzijamu tazikozesa byalina byabadde azisabira tazikozesezza bulungi ng'oyamukyawa afuna omulala bakadama baweereza ddala sente bakadama balina obudde nze sijja kukulimba fe tulaba bano bakadama bano abakaba bagula oploti bwa 2/3 naye waliyo bakadama munnaye abalina sente nze neewuunya oba kyekibaguza ne oploti bwa 2/3 sente kyoba baziteeka mu basajja oba bazibajjako batya naye omanyi obuzibu bwe buli babeera mu biyumba myaka 4 myaka 2 teyeegatta kati abaalina obw'omululu gw'abasajja waafuna omusajja amugambako akkiririzaawo bakadama banonzesi bannaye bakadama banonzesi bategeera neetaaga yosho ya bakadama bano musooke mbabuulirireko bakadama bano abasajja babbi bakadama abasajja bababba bakadama babakula laavu ne babba ssente lwaki mukkiriza ebintu ebyo babeera mu kiyumba emyaka 4 kadama talaba ku musajja talaba ku ki n'azibikira mukazi wattu agenda okuvaayo azzeeno linako n'azibikira ki n'azibikira ne yirabira
kali bwafuna omuntu amuwandiikira ye bamuwandiikira lugambo eri gy'abeera mu kiyumba nga tafuna basajja bamugamba bigambo binyuma kadde bamugamba ebigambo bibiri bamugamba ebigambo ebyo n'atoba n'asanyuka kanjogedde bubi banansonyiwa kadde bamugamba ebigambo bibiri kati kankubuulire gwe wuliriza kagaba bamugamba ebigambo bibiri halo oga baby ngonye banaye nogola bikoli mukazi mulungi okakasa banaye gwe nenkukwatako okakasa kadama nga yayidde naye nga ajjiira eri gyali ajjiira eri kyekisinga okwewuunyisa ajjiira eri kadama golaba ajjiira eri sene nazisindika nakugula data namukuteerako kadama baba oyo tusaba abatatu wa sente kati kankule no malaire yali ku sente za bakadama yali sente za bakadama edi mutwe oyo mwogera mukama edi mutwe tasobola awe edi mutwe sente za bakadama oyo nga bamusiimwa okubanga akuuma president bambi banaye webale kuuma president waffe buli omu naye kati kyate bamesajja nnyo kyabakazi naye kyaya sente z'abakadama naye nga mukubamusiima n'olumu nali ntudde naye bwenti ne bakuba essimu kadama n'akuba essimu ng'ali bweru n'agamba ngenda kusindi webale kuuma president mwebale bambi ne tiimu yo yonna bali bameka batugamba mwebale awo netwebala n'agamba nina bannange wano ngenda kuterako sente kadama yasindikira Eddie miliyoni 10 ku ssimu bakadama sente bazijjawa kyekisinga okuntabula omutwe kubanga nze bakadama bempulira bakaabira mapoloti bagula bw'ataano ku 2 2 ku 3 n'agula kapoti ka miliyoni 4 miliyoni 5 miliyoni 6 naye neewuunya bakadama basindikira abaana ba struggle kadama basindikira abaana ba struggle sente abaana ba struggle basula mu apartment za miliyoni ya sente aba struggle betulaba bana abaana kati otunulira omwana yasulanga ku street oyo Sky ng'asula mu apartment ya 1 million nenga sente bakadama bazisindika ng'alina flat screen zine nene zi 56 50 ali mu 70 osegedde gwe ogendayo ddi olingiza ennyumba z'abafutu soja nze munaye muganda wange nze anyumiza gwako kyengezaako kukulaga nti maapu talina kyagenda kwogera kigenda kukyusa struggle maapu talina kyagenda kwogera kigenda kuba NUP oba ate yagitandise talina kyama kyagenda yagambye ina audio gyagenda okuta talina buliriza nze kyengezaako kukulaga talina kyama kyagenda kukola nga takiriimu kigeza nkugambye kyeki nkugambye ekyomusenyu talina kyatayinza kuta kuba naye mwali ne mwana abita is part of it byonna byanabatadde bingi ajja bita birina byonna bemapu bebakwatanga abaana bano abo bonna bagundi sijja boogera mannya kambaleke kambasonyiwe abo bonna bolaba abasinga abaasibwa kabe nono yakavaayo ono Olivia abo bonna bamapu bebakwatanga gundi zaabwe filimu saga zaabwe bamapu babo benyinyi bebakwatanga bu video bw'abaana nga bakuba mbasirikala amayinja kati abiina bebabikwatanga waki tebabiwaayo at that time waki ababiwaayo kati atisa bebabikwatanga bamapu mu kukola amawulire mapu oyo golaba oyo akasajja akakaddaako ke kaagendanga mu bawagizi eri kubanga abawagizi olaba abawagizi bajjanga abawagizi nga bambala obviously bamba t-shirt za Bobby senti buli muwagizi abamanyi kyagulanyi senti buli muwagizi aba foot soldier osegedde kakati bagenda nga mbawagizi bateekamu omuliro mulumbe police egere gamba kirerere mulumbe fe tujja bakwata ku mawulire tubalabise mulumbe namwe mbakube baba bakubategesa mbakube kubanga map balinga baagala nnyo okukwata ensasagge ngoba tiwali ensasagge ba map tibakola ngoba tiwali ensasagge abantu ba subscribing abantu babira ku live
bamapu bamobilize yes era mapu bamukwata kulumu nene bamuta banga bagulirira baba ne sente nendo sente bazijjawa tibamuteka anti bakadama mapu bogola boyo era mapu njagala oteyo video emunze kati njogere ebyama byo njagala mapu ateyo video mubweti nze njogere ebyama byo naye mapu byakola era mapu okolerani era mapu zengo okolerani era mapu omukazi eyali yesimbye okuba kansala yakuteeka mu sente ng'okyavuga akamotoka kakadde n'akuteeka mu sente n'ogula essimu ne bagibba abaana b'okuggaali abo babbanga amasimu gaabo aba live esimye mapu bamubbako amasimu bw'emirundi emeka ng'abali bagula buguzi ate banaagulira ku ki ng'ono omukazi agula essimu mapu n'agamba neyazisa essimu naye mu nsondera essimu ya mitwalo nkaga ne bagisondera mu ddakiika 10 n'ezo bakadama ate mukomawo n'obusimu obubi nze kyengezaako okulagamba abakazi bano bakiki abasajja ba struggle babbye bakadama babakudde abasajja nze nenya bano ba struggle bano muli ku ddungu muli muwozambu mwagala mukomewo okuva ku ddungu ng'eseekyo efunye president omala mulowooza bano bafuuso bagenda okukyusa obukulembeze mwe mulowooza ne mukwata sente zammwe ze mukoledde ebbanga ne muziwa bano abaana batandika osula mu apartment ne muziwa bano abaana batandika okulya sente muliyo mubonaabona boyo bavaayo eri bajja ne basinkana omukwano ate babalaba bakoma mu kubajjisiza era bwe bajjaawo n'amulaba nga bannaaye osegedde kujja kubyako bufaananyawo biki njagala ontwale wa president nange nekubisa ekifaananyi ne president byo bibabeeramu ebyekisiu tebina kibakwa kyovula batuuka ekisaala ne bakyawa struggle okuba baba babbi nnyo naye maapu toyina audio oba video gy'ogenda kuta nga you are not part of it kati bw'anaagita ogenda kukolaki tayina atiisatiisa talina kyagenda kuta kubanga byonna birimu motoka nyingi maapu yavuga maapu ebyo byavuga ebyekisiru naye tamanyi nakuvuga bulungi mmotoka maapu yavuga emmotoka n'ayabya n'emipiira n'ayabya emipiira n'akuba essimu emipiira abapoliisi bakubye emmotoka yange amasasi ne bajabya emipiira era bakadama eno struggle tetumanyi oba obulamu tulina bannaye abapoliisi bakubye emmotoka yange emipiira n'alaga emmotoka emipiira walaga emmotoka emipiira bakadani basonda sente bamugulira emipiira ena najja ku motoka najja ku ambulance ya sipamita serubiri simanyi seruki ambulance era Land Cruiser najja nga ambulance bagikubaka Serukenya najja ku ambulance ya Serukenya nga bagikubye musajja wange oyo musajjawo yawakyagulanye ambulance atambule ku trail ye nga abafuna obuzibu Serukenya alina ka ambulance ataddeko asasula dereva Serukenya sijanga mulungi ne bannansi abakola first aid nga Serukenya yabasasula kati ambulance eyo olwagundi kati bakubanga zitia gas bakubaka ni stene ya blue no ya shot ebera mu shotgun ya blue eyo gibakuba Ashraf ku mutwe by the Ashraf nina bagitaja Sinovina bagita Sinovia ekyokulabirako bagita Sinovia oyo producer yabitegeera bagita Sinovia bagita bayina engage bakitamu ekintu ekyo tugeze webanga obako kubejjinja ndi kwale ndi kuterekera libakukuba yakujjamu eriiso ekijjukizo ekyo mu luzungu kinvudde mu kinonya ku Google nina ekijjukizo kye kagundi kebamukuba kati yagasa akabbulu wakamutereka Entebbe Masaka wekagwa souvenir kibamukubako nibagamba bamukubye esasi nze nakalonda nenga abaga nti bamukubye esasi nze kankatereke nze nina obujulizi nti bamukubye esasi bamukubye eki bemanyi kino ekya blue kino kibanga kisasi neki kya gas ekya blue kye era kikukusa munaye wadde sisasi era kyamuyisa bubi era si kirungi kikuba muntu ba Ashraf ne kikasati kimukole ki kimujje ku mutwe okay nekitereka kakati ebagita Sinovia erangirina awo wenyini Mosh Media njikwanjulira nti ekola ku bintu bya bifaananyi fanye nga obiraba Lule Bombo Road bwatukula Mosh Media bweto bibikola director wayo agamba nti mutukire ku namba ezola ba ku screen yaffe osobola okubanga akolera okwanjula embaga
abamasomero flyers posters buli kimu kyonna kyonna tugenda kuba tuwumbulamu katono ate tukomyewo ne Lule Bombo Road soke tukyuza omusana tugende ojja kufa Lubalusewa TV mazima ku mazima. يا أيها الذين آمنوا Munnayuganda olina ebizibu ebikusibyeko akanyaaga onoonya weebyetakkululizaako wakyabuze kankwanjulire Haji Mukisa Karim omulombi w'edduwa Kayingo kati olyeyo obufumbo buyuuga oyagala zadde oyagala mukisa mu buli kyokola olina ebisiraani lutwe bakufera bakubako ebintu by'oyagala bikuddire ofuna ebirooto eby'entiisa oyagala visa ogende emitala w'amayanja oba oli mitala w'amayanja ng'onoonya mpapula za butuuze yemenye ekindeke ki Haji Mukisa Karim ye mulombi w'edduwa Kayingo bino byonna abisobola Haji Mukisa Karim jangu akutereka akabaani weesiima obulamu bwo bwonna obusigadde ku nsi Haji Mukisa Karim asangibwa Bujuuko ku luguudo oluva e Kampala okudda Emityana okumanya ebisingawo mukubire ku ssimu zino wammanga 0778 92 91 Haji Mukisa Karim jangu akuggulirewo ekkubo eryali lyaziba للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع Matugga Estate Properties nga bulijjo tukusuubiza tukutuusaako ebyakabi n'olwayo tukutuusizaako estate yaffe empya ng'eno esangibwa Matugga Sanga nga wakayisa mu tawuni nga tunaba kutuuka mu tawuni y'Egombe. Estate yino mpya ya byapa olusasula ekyapa ogenda nakyo ku millions 27 zokka ogenda kuba ogyetwalira nga woogiraba nti neighborhood nga woogiraba nti yo nnungi okuva ku kkubo awali kolasi okutuuka awali plots zaffe zino eno otambuzaawo bigere ziringa mita ndowooza mita nga 2 okuva ku kolasi ku kkubo eriva Matugga okudda Ssemuto ekkubo lya kolasi eryo naye ate liri mu kuddamu kukolebwa bupya so gwe wenna ali eyo nga wandyagadde poloti mu bitundu by'e Matugga tuyina plots zaffe tuguddewo estate yaffe empya nga wenkugambye eri Matugga Sanga nga wakayita mu tawuni y'Essanga nga tunaba kutuuka mu tawuni y'Egombe tweyune ffe ba Matugga Estate Properties tubeere nga kutukutuusaako ebyakabi owa kibanja mpola jangu naawe ekibanja mpola tukikkiriza kasita tukkaanya ku ngeri gy'ogenda okusasulamu ensimbi zino okusobola okuzimalayo n'esente z'oba osasulako gwe jangu tukkaanyizewo mutule ku mmeeza tukkaanye musasulako mmeka malayo ntya so ekyogamba nti sasula lumu nakyo kisoboka oba oziina naye oba olina ntonoko naawe jangu tusobole okuba nga naawe weewangulira poloti Matugga Estate Properties tukusaba okudde estate yaffe empya nga bwe nkugambye. Lubalusewa TV mazima ku mazima. Okay, mukulikeyo mu bulango abakama baffe nabadde tufundikira wano nga tuwumulamu nabategeeza nti Mosh Media gyekwate ekola ku bifaananyi ebirungi ekola ku video coverage ina omukolo okwanjula ina embaga ina graduation okuyingira ennyumba ina okuyingira bakuyita kuyingira producer okuyingira ebyo nabyo samaba Lule Bombo Road ya wasa oba yayanjula oba bamwanjula simanyi ku byonna wana ogatabuga simpiki nga bafutu soja botugamba. Okay, tubadde awo nga MP Serukenya awadde omukulembeze ambulance ongambye mu ngagisasula ya Serukenya oyo simumanyi nnyo biri awo nakamulago k'omulundi ogula namulabirako eyo katuse mu constituency so Serukenya oyo yale yatuwa ambulance bana abaana abakoneddwa kubanga abaana police yaba blockinganga okutambula kati ngenvuga eba yakustrugglinga accident bekonye biko abagudde abakozi bitya bakubatia gasi banje abakosebwa kati mu process eyo twetaganga first aid kati Serukenya mwali n'omukyala yalinga agent linye ddala ndiera ani ya facilitating nga mafuta ya ambulance Serukenya yatekayo ambulance ya Land Cruiser bagita hard top njira bakeriko n'ekifaananyi kye nga ino omukulembeze kirabika yeyo nze sidanga mu befollowing naye nze nkubula kyaliwo wali kati ambulance eyo kola tena girimu kola girimu manyi kati nze
sayinanga mmotoka mwentambulya yankalakadde nsimanyi yankalakalira nabeeranga muya Segirinya ate era bwe toyina yiyo oba olina okubanga tuli mu yankalakalira nze lule yalinnyanga buli mmotoka nze nagirinnyanga ng'ogyeko ey'omukulembeze n'endala bayita ya supermarket yabeerangamu ebyokulya by'omukulembeze naye zino endala ez'abalala ogikuba omukono omukulembeze aba ne supermarket yetambula twagitanga supermarket abaana bagitanga supermarket ebeeramu ebyokulya kakati ambulance eyo kwolwo naye ngibuukidde olwa akavuyo akaliwo poliisi teyagala etustoppinga poliisi yakola obuvuyo bungi nnyo okuba tiyagasi nga yali mungi nnyo so kati mu kutambula wano mu kumuvinga nayingira ki ambulance wenyingira ambulance batandika okukuba tiyagasi oyo gwenkugambye owa kikanisa kya sina kanisa eyo kiba ki shotgun ekya bbulu kiyita mu ndabirwamu ey'omu maaso nekigikola ki nekijabe yali oba ya musayidi bakuba ey'omu maaso bakuba ey'omu maaso nakuba n'ey'omu sayidi ey'ambulance maapu najja ye yasooka nawo banange abaana b'omuswego bannaye abaliko bannaye mwabali ebweru bannaye ndoza mulabye tutambuliramu banange poliisi tukubye amasasi ng'alina okugatamu ab'ebweru anti ayagala sente poliisi tukubye amasasi wano era ekubye n'abalwadde mu ambulance poliisi badenze sirabanga kyokka ng'oli omwo obviously bakuba ne tuvaamu kubanga bakuba mu tiyagasi ne kagwamu munda ekyo kya bbulu kyenkugambye nga kibakuba shirafu ekyo ku mutwe bashibamba nchigwamu kati obviously mba muino okubuukamu neti mwali mubalwadde fe just twali mu bubeezi abantu akati munnaye nga tufulumayo mapu nga kwawanda akati nga tufuna fe salt tape nga ene motoka yendabira mu maso tugisibako salt tape neyeno tugisibako salt tape olwa mpewo n'enkuba tugisibako salt tape kati mapu nga agamba tetusobola kutambula na ambulance eno nga teina ndabirwamu tusaa kutusondera sente za ndabirwamu na za mafuta map nga bamusindikira sente au kugambe twali ku live awo era abana abagirimu nga tubeera wa tukwata oteka mu bintu byebyo nze ndyawo ntunula kakati watandika oteka sente teka ye namba bannaye muteke sente ku namba boti ne agisomera wao bannange ngesimu ya mapu sente 2 5 10 2 kakadde 5 meka mapu nga sonda sente nga zijjao titi manchi yakola yagula katoni za amazzi 2 naziteka mu ambulance ate ndabirwamu Serukenya yakozesa endabirwamu ya motoka yi oyo ye map kikiri eyo nkugambye munupu muli emisege abatulaba tuli kubukubagano obuliwo ku map media naye olwamu ne bine bitambula kyagulanyi waliwo omusege gwagenda okutegeera simanyi oba agumanyi batagumanyi naye ayinza ova mu struggle ani kyagulanyi wanategeera omusege ogwo agenda kuva mu struggle kugamba ayinza okwekyawa n'ava mu struggle wabanga ddala is an activist. I mean wabanga is a freedom fighter nga is not an activist kubanga kati sawa zino ndabanga Kyagulanyi bamudivertinga kubeera activist okitegedde nga olaba gundi wabadde ono Julius ono we South Africa nti otuuka ekiseera noba nga oli activist nga gwe tuyagala kutula mu ntebe wabula ngo oyagala kuzimba abagendo tuka mu ntebe wabula ngo oyagala nga goliwo just kulwana nti kino kikyamu enguzi nyingi eri mu America enguzi nyingi enguzi nyingi nga gwe just ekibi ekiri mu ggwanga nga gwe kyokubate ngo oyina eddoboozi ly'amaanyi nnyo ngira woyogera bakola ki naye nga toyagala kuba mukulembeze naye ng'entebe yo nga yo si line gy'olimu naye ng'oli mu line ya kulwanirira abantu bo oba kulwanirira nsi yo agatuuka ekiseera
ekyente bakiveeko kubanga alina emisege gimwetolodde olabanga gimwetolodde giti emisege mingi nti yava mu ffe gye yali basajja be bayita ba revolutionarist abatali ba politician Kyagulanyi nti yali politician yakajja kati bamuyingize mu politics Kyagulanyi yali revolutionarist yes olaba nti Nuupu eno nga mu byamawulire tegenda kubanga ine eddibu ddene maapu abaavuddeyo kuba maapu ono tubadde tumuwulira nnyo buli wamunda oyo maapu kajonjo kyogamba oba olina akajonjo mu maaso kakugaana okulaba ayirenge jayogeddemu ng'oli profesa ali ku TikTok oyo maapu kajonjo awo kajonjo ka Nuupu maapu kajonjo maapu kajonjo nti ne bw'aba agenze Nuupu talina kyeyinza agwe kola bukozi voting oyina eriiso nyamu akajonjo oyo maapu aba agenze fwe kati ye maapu yakunamye yagenze era gye bujja ogenda mula agenda ewali oyo gwakolera banga tono nnyo ogenda kulaba gyagenda maapu banga tono nnyo ogenda musanga ba Sky kubanga maapu yabadde asigadde ng'akolagana ne ba Sky naye ng'ate akyali eri maapu kati abantu bano basatu manjagala obambulire kuko abalabi ba Lubalusewa TV babategeera Patricia Sewungu Sama Uganda nawudde nga naye avaayo alina eddobozi kyeyatuwaddeko ye ku kyamanyi ku maapu n'embeera maapu zabadde yeeyisaamu nebibadde bamuganda ne maapu abo bonna bali biki abasatu abo Sama yatandika ne live ye ng'eriko abantu babiri basatu aninga omuntu wonobeera anti ebiseera twalina twalina Facebook bambe musajja watu atalina bagulu nze nabeeranga naye katanda k'emmotoka waggulu oyo maapu bamubbako essimu esooka mbadde nkyakulaga maapu bamubbako essimu badde maaso bamusondera essimu kati maapu yatambulanga mu mmotoka ng'ayinamu oyo omukazi gwe nkugambye omukazi maapu yagamba omukazi ti nze ngenda kutuusa ku Kyagulanyi ofune amasannyalaze yeesimbewo ku bwa kansala era omukazi yateeka nnyo ssente mu maapu naye ng'ate waakula ne bakadaama kakati mu mmotoka eyo gye basooka otambuliramu maapu ng'atambula ne batabani be babiri omu bamuyita Roni kati batabani be babiri era oyo omu yalinga yasooka okuvuga emmotoka ya Segirinya ambulance ya Segirinya yamuwa omulimu nga tuvudde muswago nabanga yavuga ki kyo kiraga sobi ya musajja mulungi kati olw'okuba nti maapu yabeerangamu muli n'omukazi n'abaana basajja bakulu kati oli abeera maama waabwe osegedde oli abeera ki kubanga waliwo olumu twatuukanga nga tulina kusula mu mamotoka kati obviously maapu alina osula mu mmotoka n'ekikazi kyekyo ate nga omumanyi kasajja kamaddumu osegedde kati alina okugoba abaana kakati abaana ani ow'amaddu maapu kaze yako kalina amaddu kati maapu agoba abaana be mu mmotoka tatambula nabo kati era batondola bagamba era abaana bali tebaagala mukazi oyo kati abaana balina ebbuba lya maama waabwe kubanga si yani kituufu kati abaana ba maapu baddanga katanda k'emmotoka waggulu kati abo bonna abaana ba live beesondangamu ssente emitwalo 10 olunaku ne bafuna emmotoka emu taxi eyina akatanda ne bagipangisa then n'abalala naffe abalala kati ffe twalinanga mamotoka kati era nga bajja nagamba kankuka kanteekeyo 10 jangu olunaku naye njagala kubeera nga nze katanda nsobole okukwata kati abo abaana ne batulanika nabo okukwata Sky Sky olumu abeera ku Segirinya olumu n'abeera ne ku katanda kati n'oyo oyo Sama Uganda kati Sama Uganda batandika omwekengerera waliwo n'omulala bamuyita Shy King bebabeeranga ku live nga tebalina tekuliko bagoberera kati nga babeekenga nga era bano ba maapu nga bagirega abo babagamba abo bampiima era Sama okubeera ennyo mukwano gwa maapu nti Sama batandika omukuba enkokola
bamukuba enkoko balo bayita bwejire boye bali abageto media ng'eleyo yibagamba mbu ye beba media ba president era geto yatambuliranga nnyo bonna aba live kati era bateekawo ekibiina kyabwe bano ne bateeka mu kibiina kyabwe ekyo kyekikulibwa kati sama sama si naye asubscribinga mu kyo abakikulira balala nnyo kakati abakikulira baba Ashirafu babwejire simanyi bandi bangi mwe bali omwo kakati sama naye basuka bamugana bamukuba enkoko n'alwana nnyo kati mukulwana nnyo era ino lwana ne bano batabani ba map abo baroni ne map yennyini nti mu struggle bebamu ku bantu bebaddenga bakubibwa nnyo okubasembeza okubajja kuki ulama nga balemezaamu kati ulama ne bafuna obuganzi ne balaba nti balemezaako nnyo bakoze nti abasinga abadde babayita bampiima bagenze babavaako olw'okuba nti balina bafollowers baki bangi ebweru bambega babayita bambega osegedde kati bano basikaye studio nyo bagenda nga bavaayo kati bano bone basigala nga gye bali kati ne balabanga twasobola basikaye studio bagenze ate nammwe kati bano ne basigala okubanga twasobola bakuba nnyo kati awo kyovulaba nti Sama Uganda ali nnyo ku side yani ali nnyo ku side ya map kubanga bali abasinga abagoba map suspension ya map bibalera bebamu bebalinga bakuba kuvadda bibakulira ekibiina ekyaba simanyi ba press ya president yeba ya Nupu eyine ekibiina okyegedde nti bali abakikulira bavudde debbanga bakola ki bayinamu obumulumulumu bano abajja bokka nga bazze n'essimu zaabwe kakati ono Sama Uganda ayina kikubya side ya map era Sama Uganda bibamu ku bali ku list bagamba nti bonna baki bonna banyampi bonna balya naye nga mwebali kakati nze nkugamba ebigambo bino nti munupu ejjudde bambega munupu ejjudde baki ejjudde bambega kati oyo Patricia bebabadde bateeka nnyo ssente mu bafuutu soja mu bodyguard bakyagulanyi mu diaspora Patricia bayina ekibiina kinene ebweru group yabwe basobola n'okusonda obukadde 10 mu lunaku lumu ne babusindika mu Nupu era mu ssente eziva mu ebweru mu kibiina kya Patricia sente ziba mu bano ba tiimu Babi simanyi Babicom simanyi Babi bichi baina group wabwe Babi bamusubscribingira ssente kati bali bakunganya ssente bazisindika mu kibiina kati era oyo Patricia ali bwati ne Babi sisina Kyagulanyi Patricia mukwano gwa Babi first lady kyaza bino badde bamanyi nti mukwano gwa principles ati kati kyekugamba nti bagende beefula nti bamanyi nnyo abantu bali nti babategeera bo boogera boogezi byabwe babategeera otya take time now jabbategeera take time take time nange sibamanyi nze njogera kyemmanyi kati olaba nti map yavudde ku map ng'erinnya lye tagibeerangako tabeeranga ku map era ng'erinnya lye Mpiima map mpi ye Mpiima era map kati map woba wagoba Mpuuga nosigaza wagoba Mpuuga nosigaza ba map bakolerani choga abali bakolera oli kati kankubuze ekibuuzo ondabidde ebbanga lya myaka emeka nga 8 kakati bwe ondabidde ebbanga eryo osuubidde omuntu eyakajja asobola okunzijjako nga mutwadde nga tutambuza ebintu byaffe kitegeeza nti oli ajja kujja Yesu ansike naye naawe nkyakolagana naawe mu ngeri yange
nti era wembanga nina kyenneetaaga eyo gye nkulese nkubuuza ne kugamba owaayi nawulidde gundi yagize bwati ne bwati naye kati gwe ngaali mu mawulire awo ensonga eno olowooza wamme eryetya wamma nze kati nongenda oli luddawa nti nsanga ku kafe Javas ng'agenda ekituufu tuli eyi naye ekintu kiri bwe kiti awo bamaapu kati nze kankubuli olugambo olwasooka lwe lwaweebwa Seggirinya bamaapu nga Seggirinya akyalina mulamu be bavayo ne bawa olugambo Seggirinya nti Nalukola lupu yagala leeta Nalukola mu kifo kyo mu constituency era maapu oyo n'addamu n'awa Seggirinya olugambo olulala nti Seggirinya waategedde Waiswa bamuzimba kumuleeta Kawempe ewuwo naye nga Waiswa bali bamutwala waani wakazibwe Bashiri kati ye mu lugambo yawulira nti bamuleetawa Kawempe yamanya Kawempe ki okuba nti Kawempe wale babiri abaagala okujjayo okuva mu Nuupu nga waliyo Kanso Nalukola ne Waiswa tebamanya buli omu agenda kusubscribinga agenda kwesimbawo wa kati bo mu kufulumya olugambo baafulumya olugambo luli unbacked terufumbiddwa bulungi naye nga luyina kakaki akakwate kakati era nze nagenda nengamba Kasagga balimba Waiswa mufumbi okubanga nze Waiswa yali atuyambyeko nga tuli stack mu struggle awo yatusasulira yamala wiiki nama asasulira wetusula mu hotel era nga atuwa ne sente zetulya era n'atusasulira n'atuwa sente z'amafuta nga tuli stack sente zituweddeko Waiswa ate nga atuwa ku sente ze Waiswa kati nze nengamba Kasagga Seggirinya gw'omutuukirira ssaawa zino era namusana ku parliament twasikanira ku parliament awo ne mugamba Kasagga ekituufu kiri nti Seggirinya talowooza nti Waiswa agenda kujja kumwesimbako nedda kikyamu omuntu wabula ajja awantu awo ye Nalukola yalina interest yaawo bona ne bawakana Nalukola tazze nembagamba kubanga nze information njifuna ey'omunda kubanga nalimu nyekato kyagifuna mulungi sina kyesagane sikifuna kyenkugamba wembanze lula talina sente kati ani agenda ofuna kadi wembanze lula talina sente ani agenda ofuna kadi mukubuulire anti empewo ejja kufuuwa omumwa ate we mwogerako kati ssaawa zino bayinza okugamba lule yabyogedde ne bakyusa bagezi ng'okoma ng'otubuulira lwaki bakyusizza bagezi naye nze nkubuulire kadi baagala giwa Nalukola lugi mazima kadi baagala giwa Nalukola naye ng'ate pressure endala eriwo ya Alex ono yali omuyambi ate ono omulala yemaga Muhammad tuli kati kadi eri mu bantu babiri eri mu bantu bameka eri ewa Muhammad oba gwe mumanyi nti ye Alex ne Kanso Nalukola lule tutera okulaba akamyufu ka NRM nga beesimbawo bulungi bonna ba NRM ne bakuba bulungi akamyufu kaabwe ne bawa omuntu ki kadi wabula bamuwa bano ate abadde beesimbyewo nze mba manyi mulina kutuula butuuzi nga atulinde ekiddako okulaba nga bajja kyate bazze bannamunigina olaba nga mu Nuupu ekintu ekyo tekijja kubaawo nti bwe banaagaba kadi eno waliwo batajja kujja independent kakati nze kankubuulira amazima mu Nuupu obata wa Nalukola kadi batagimuwa Nalukola kadi agenda kugira ku independent ate we bagiwa Nalukola ate wagira ku independent Nalukola wagira ku independent ate bajja muwa akalulu okunyiiza Nuupu naye nze kyendabawo kati ssaawa zino nze kyenali nsabe Kyagulanyi okukola nga twanaa kujja for vetting kubanga ojja for vetting ate kiba kirala nali singa yakitandika mu ntandikwa n'atuuza bano bonna balina interest n'abatuuza mu buntu
bali basobola omuwuliriza n'atuuza n'ola n'agamba nti Nalukoola naawe Muhammadi kati embeera wano weera ate mwenna mulina abantu kati kankubulye bonna balina abantu ate Nalukoola alina percentage y'abayivu yesinga alina percentage y'abasajja bakulu nga kwogatse ne w'omulangira na Kibinge ali wa Nalukoola nze kino nkubulya alaali obusiraamu buli obugumidde abasiraamu bali bennyini abannannyini kawempe abasiraamu bannannyini kawempe abali loyo osegedde abalina ekitiibwa ky'obulangira bali wa Nalukoola kubanga bayivu. Alex aba asigazza akyawo asigazza maanyi g'abantu abawansi ate amaanyi agamanyi agawantu gabalina abawansi bano ab'obutale bano bandi bubi ndi bubi sirina kennina abapangisa tumuwali owaffe abapangisa tumuwali kubanga badajjanga n'atuwanga ne batuwangayo obusente bwa looni ne tusika chapati ne tusika omuntu owawansi ali obubi abalina naye abantu bannannyini kawempe nti omusajja alina amaka ge gaagali kuliko ekikomera kye amaka agayimiridde ag'abayivu Nalukoola ate ge gasinga mu kawempe vamu bana abapangisa bali mu kawempe vamu bapangisa vamu bakatala bali mu kawempe naye alina bannannyini kawempe bassemaka bali wa Nalukoola era Nalukoola bamuwa kaadi agenda kulya batamuwa kaadi agenda kujja ku independent era ajja kulya Nalukoola naye singa Nalukoola teyajja Nalukoola ne bamulindamu najja 226 Nalukoola n'abeera naye ku campaign trail ya Alex yandibadde afuga guno omwaka n'agumalako n'amalako ekisanya kyani ekya Ssegiriinya nga tewali amwesimbyeko kuva mu Nuupu kibali balina okukola yali agenda kuyita mujasi kumaliriza kisanya kyani kumaliza kisanya kya Ssegiriinya. Kakati mu nsonga ye Kongo nsonga nene ekisooka omusajja ono Kisekedi musajja mu buyabuya nti fe Uganda wogenda ku boda wogenda eri Koboko ku boda bayitayo Kaya wogenda ku boda ya Uganda ne South Sudan waliwe bayita abakakwa bagenda paka yeyi kyokka naffe Koboko tulinayo abakakwa be Uganda boge olukaka lwe lumu n'olwe Sudan ne Uganda yakkiriza abakakabawa be Uganda era ba Uganda ne South Sudan nekkiriza abakakwa be Sudan nti bakakwa baki be Sudan era osanga omukakwa nga ola president Idi Amin dada mama we yali mukakwa ate no ne Kongo nayo waliyo abakakwa Kongo wotuka wali baba itawo bazi waliwo wotuka nga walinga wali sumbusa nti side wano waliwo boda waliwo flaga ya Uganda waliwo flaga ya South Sudan waliwo flaga ya Kongo waliwo abakakwa batudde mu nsi 3 era wasanga Idi Amin nti yayina mama we nga mukakwa wawa yali mukakwa we Kongo kyokka taata we nga mukakwa wawa owe Uganda kakati nga asala wanagenda eri wa mukubukojja atambuzawo bigere Kongo wali abakakwa eno Uganda oshegedde kyovula banti abantu abakkiriza abantu bano nti beewaabwe tewabaawo nnyo luki tewabaawo talo naye Kisekedi ne gunde yavaako Kabila baagaana abatuusi bali bebasala saidi zeeri nti batuusi baawa be Kongo ate abatuusi abo nga beeri kati ne baawa be Kongo kakati ate ne balowooza kati abatuusi bali abeeri n'abeeno ne olwokuba nti bakwatagana kati oli n'abejjako kati ate neno kagamba abatuusi n'abakola ki naye n'agamba mwate mwe muli beeri mwazaalibwa eri mwe muli beeri temuli beeno kati eno mubaganye neri mubaganye bagendewa beewo obutwa beesule mu nnyanja abalabe ba Lubalusewa TV programu tugenda kuba tugisindika wali eri wabwe bya bwongo muko mubiuliriza mwino bita bajja bite matema ngenda bisunsula presenter ajja kuba bisunsula no mugenyi mwenyini nyini ajja kuba bisunsula wali mu luyita
ku Sunday tujja kuba tugibateera video eyo musobola kubanga mugitegeera byonna abakakwa tusobola kubanga tubategeera tutegeere ani alumbaani awo Nakagame ono South Africa ono namujja kuba mukigattira wamu kakati nga nekyala nti sawa zino ekikubya Kagame omanyi waliwo empaka championship eza Formula 1 Kagame oba Rwanda ne South Africa bibamu kuba biddinga okulaba nti bategeka zirimu bakuwa sente empitirivu okuzimba ebisaawe hotel zibiki ezo race obagenda okuzivugira amakubo kajjukira kibali kigenda kuleeta obulambuzi wane Uganda ne Rwanda kajjukira abantu abagenyamu bali bajja sulanga Uganda ababadi bagenda kusula wa babadi bagenda kusulanga Rwanda kate mu kulambula bava Rwanda ne bajja ne balambula Uganda ne bava ne balambula ne mu Rwanda yona zi game parks biki kati Leke Bunyonyi badde genda kufuna nnyo n'abagenyi bangi nnyo abagenda okubeera mu Western Uganda eyo okuba kati mucho kati bakifudde political kati Kagame balina omukba ne Rwanda okulaba nti Rwanda tetegeka mpaka ezo za Formula 1 kati sawa zino omotoko bwabagagga ezempaka ezemmotoka ezo ziraba sizaabavu sizino zaba lwakataka musubalu ezawalakataka z'abavu buno nawo bagaggamu naye ate kuzaabali bano babavu nnyo Formula 1 gojimanyi nkalaba speed gye bakoze okujja ku mupiira ng'oli yagenze kati okuzimba abo facilities aba mechanics abo bageno zikanikira okuzassembolingira okuzikola biki wawe buddukira basulawa engineer katolaba engineering team eyo eyaba abazimba omotoka obo abakola ababukanika abakola service wokabuka engineering oyo muyitirivu sente empitirivu nnyo ajukira bamalo bikola babirekawo kakati sawa zino South Africa yegenda okifuna mu lwensonga kyovula South Africa ekuba nnyo Rwanda esobola okusigala mu Formula 1 nga yetegeka sawa zino Rwanda bagigobye mu mpaka ezenjawulo kati Rwanda bagifudde nti Rwanda sigale linnya lyayo kubeera ku mujozi gwa Seno bagenda jigobako nako otunulako bagenda jigoba buli wamu bana abazungu basajja bazibu nnyo bana abazungu nefe tusobola kukolayo kyaffe ne tubanga naffe byaffe tubyekole Abafrika tuli basiru we are so poor in mind kubanga abakulembeze ba Africa bimwani badde mu biraba bo mutwetedde abazungu tusiriwaza mutusiriwaliraku kubanga Abafrika tusobola naye olwokuba abakulembeze mmwe sente yaffe yafadda katukungiriza dola mutulemeseza oli n'atwala gold wo tons and tons najja nakubira ne sente ate nazijjako n'omusolo tuyina amalwaliro tuyina amasomero tuyina ebizimbe ebimu byagala kubisasula mu dola tebakyayagala sente zaabwe osegedde kati lwaki obeera mu ggwanga nga ne sente zaabwe tuzaagala n'ekizimbe ekya wano ku William Street ekizimbe ky'Nakasero nolaba oli azimbe ekizimbe ng'akizimbidde wano material blockers zijje wano tuzikubidde wano mu ttaka lyaffe n'agamba ayagala rent mu dola n'akugamba ayagala rent mu advance kugama Afrika batwasiri wala ki sibula batulaba ebe natujja kuddala byo twasi kiki ekitusumbuwa bokulembeze kulwa mu buyinza ne mweruza nti mugenda kulwa nnyo mu buyinza ne mulwa mu buyinza ne mutu kajjalatako obwongo bwammwe ne bukwata ne bufreezing ne mmanga temulowooza kaddako wabula mulowooza kuwummula mirembe kati naffe ne mulowooza tukulenga tukulira mirembe kuwummula mirembe kati twetaagisa omukulembeze kati nga dictator goli tumwesunsulire buli kyabugagga tukyekolere wano sibula batulaba era mwenna batulaba nze nsaba nva wansi nga mbafukaamiridde ku mutima mutulabe mutugoberere mugenda kuyiga abaagala okuyiga abataagala kuyiga tugenda bayigiriza ku mpaka musubscribinge naye tugenda kubayigiriza ku mpaka olw'ensonga nti kakati tugenda kubeera badikiteeta okubasomesa n'okubayigiriza ku mpaka ensi yammwe kyeki ensi yammwe ensingagga ensi yammwe kati wetutuuse wetuba nga tulemeddwa okufugwa
omukulembeze omu tugenda kufuna ba governors. Masaka efune governor, Busoga efune governor, Gulu efune governor. Bijjawa. Tuleme kufuna bino eby'Kongo. Kutwegaanagaana ebyo. Buli omu abeere mu bukulembeze. Chief Justice nkwebaza webale kubeera w'amazima walabye ekitangaala okumala ebbanga libadde ddene nnyo nga ebitangaala tobiraba naye olwaleero walabye ekitangaala Chief Justice era tozikiza linnya ku muliro Chief Justice tozikiza kubanga nti abantu bo protectinga singa abavuddeko obuyinza Chief Justice gogenda kusigalawo tukusaba taata sigala ng'okutte ennyondo y'okulamula ng'olamula na bwenkanya peace and justice leeta emirembe mu ggwanga lyaffe Uganda ng'okozesa ennyondo ey'obulamuzi. Lamula abo abasobezza, lamula abo abasobaganye, lamula buli kimu ekigenze obulungi n'ekitagenze bulungi Chief Justice. Era nkwebaza nnyo, thank you so much Chief Justice for everything. Thank you, thank you. Thank you. Mwebale mwenna betutambudde nabo lunaku lwaleero tukoze ne Katabira Muhammad producer wa program eno nsonga ku nsonga ate nga presenter wali eri ku Luyitayitu. Lubalusewa TV mazima ku mazima.